Mose. Nina wanze bintu byo bintama kati gwe bicyo byozanya. Ah, turi mukuzanya mu gwe bina kunkunonya tuzanye mu bina ku. Gola bazo sozanya bya bintu ebya bintu byabana batoze sigenda bizanya bicyo byozanyisa nawe. Kuze nawe ni mukuru. Gwe watunulira kunze nawe ni mukuru. Inze. Inze. Kati woboma nyinga gwe mukuru nkubuze ikibuzo kimwe yego manyira avugwe wale gude ko fena fena tutimanye mpuno goli mukwano gomerewa ka ndozo laba we ngamanti oli mwana mtongo oli aonga we no oli okanula bukanzi maso love je kugamba nge ya nabine alien gwe tobalaba tulaba love yawe mwana goli mu bintu byabantu abakuru nze ni mtu nze ndi mwana mto. Uli mwana mto, chali mwana mto, bintu byabantu bakuru. Kunze nawa ni mwana mto, nze siri mwana mto ndi mtu mkulu. Ne ye mbade ninache njagalo kugamba Felista. Olaba mbade nisa ungambile kwa mama, ni tata kubanga nze nawa gamba wagenda kungu. Gendobe gambile nze sigenda bagamba gendobe gambile, gendobe gambile. Tori mkwana gwangu, tori mkwana gwangu. Ndi mkwana. Kalolaba wakadadi yale sevi balabindi webi, tingenda kuwako. Mane kwe mami ya fumbia ne mele njijize, ngenda kuwe la mkasona katono gwe. Gwe ukwe njiji. Kansi veka njisuru na isigenda bagamba gendobe gambile. Nina Felisto ine psembi. Katigo gamba ngenda mbintu vya bantu bakulu, abana watu bafuna munji. Chagamba urachi zebichi bya nyinzo funa mwe bibi ongongano gwa mlove ogenda kweti kolubuto olubuto bina kungabakeza ku mboko ompulira sicho atene kidalo genda tulanga meeting bina bye bichinga ye ngaye nabite babi mutetafuta ina lubuto tebamkuba mboko tagenda meeting za chalo kati gwa bichi byo ngamba zisabo ndi mtu mkulu. Anta abantu bakulu. Bantu bakulu byebichi, bantu bakulu byebichi. Nze ndi muntu mukulu netegelera. Omanye emyaka gye nina, gwe nkusinga emyaka. Naye okyali mwana muto. Omwana omuto. Tumulabe no muntu nira kisabe kigira olutwe. Kati kye kinvuma. Nze feri tonvuma. Oli mu bintu by'abantu abakulu. Ebintu by'abantu abakulu byebichi. Kyogamba nze siri mwana muwala, nino gwa mulavu. Oba oyagala oba toyagala. Akaviri kange kalalide. Hey, kali muno. Sala nowe gendereza. Toya gala vula lile mombazi. Nyinga zika vula wa marivu kumbazi. Ha. Tonko lila matona njasa iya duramu. Iya conditioner. Okay. Kakati. Yone mbaze juda marivu. Evi ngete makuruazi. Boleka omutwe gona gugulinga jiriki. Kati nze malaga sala emale no sinton nkala kato omuto yenzo gamba ndi kungege yambeko tubikala kati bino bya sala sala enviri na sala omuchaina kitege omuchaina oyo ne muyigiriza ne kungufu igwe omuchaina oyo yali chaina kiraba na musale enviri zo manyi ndi profession soko olinde. Olinga kute jirikiti. Omanyo motwe gwe gufana namwe jirikiti. Zenange na kirabye. Just gukaluvanga lwazi. Kati awo maze. Anti kati ndi mukumwa kye. Nebirevu bino. Ebirevu. Njagalo sare ebirevu bino okoleka ko banga ave nati. Ha. Kuno omulevu togukwata ko. Ani nayo omukolo gwa waswaba. Oyina omukolo. Na ye wabulwa bikozi. Omulevu mungi. Gwe gusakatidde. Ngalekeko yinche mu. Zengulaba na ye. Omanyi nange ntera okusanirira ogwange. Mungi. Nengusanirira bwenti. Kati enviri nezisigala mu kasanirizo. Ebintu kako. Kati kola bote. Eno yo salira yo sente meka. Oh. Chichi. Sebo. Oine foto je watira mu nkwa wazo. Ana wo yo vepa. Kawo wakalunja ako. Ka vepa. Kabonda yo kisaiti. Kali kalinga gasi. Onafumba. Oh. Kati eno nsobola okusala yo naye. Kati kumutwe nkusalidde bisatu. Aha. Then kati eno genda kumpa bina. Badde nkyakugamba natende ku muchaina. Omuchaina oli yali mushaulini. Nga mushaulini? Ng'enviri yazimalako. Manyi nange bwe ntyo nali mushaulini. Kyovola bezange era sikyaina. Nasala kapata.
ngaba mutrain omuchaina ngoveri no mukubo olu ye ngatalulira ngatalumizibwa tochikola echo chokoze ngatalulira kuba ani akokubi okubiddechi nze mbadde nkulaga muchaina oyina okuyiga style zabamu saluni yo abawambe bwachi busa zenviri gozirabako ayemanyi ekibukate chirimu yadde tondo lya magezi Chicho tegeza. Nye kambuze. Njaga nakusale mviri na wosime. Eri wansi wali wadya. Ewani. Ewowo. Ewange. Ewowo wakebeddeyo. Chibuzo la wano wa maga maga. Banange, mama Cindy. Madezize kumanya. Idegala lyomwana. Sibani yali yiye. Ati tumanyo utia mama Cindy nga guo weda guo li wanawaka. Choya garu gama tiendagara nzena li. Ati katinange mboza kumanya. Uweda guo li wanawaka nina kuboza guwe. Edagari uwe mwana wange nalirese wali tulisani kilidemu kwa sepichi. Nsanze bali pati ate mbozani. Simanyi. Kakati bubabu siru wa chukula chinze nkwate edagari uwe mwana. Ndi kwate ndi uwe. Kati goro oza anti yani. Simanyi nze yali iye. Utizibiri nkoko uwe mbata. Mama Cindy nkoko uwe mbata. Tezisobula kujada galeri jetu walitade mbusepichi netu sani kila kuno kusani kila kuno. Kakati gamba, tino zisobula kujiwa. Nzena liye kwa gamba. Anti kakati nanga uneburiza. Ani ya liye. Kuma kubweda guli wanawaka. Chicho jukid. Cindy namurabye. Ngafubu tuka mnyumbe jo. Na yenge ibigere bitovye. Chila vika iya iya. Obweda chicho chenku gamba. Obweda si chenku gamba. Obweda mpakanya. Mbade siku wakanya buwakanya. Mbade nku gamba. Sinze nariye dagara. Ngerane yari iye simumanyi. Ochimanyi mama Cindy. Ntio yomwana inzo kubanga ya iye dagara ili yonga chigendere. Dengeri jiba isha ujanya muganda we. Nsonge yo yandi wentufa. Wana manonze baso bede. Ahomwana chikore chintuwe chonga gendere. Ochimanyi. Obwede chingiza kukugamba. Javana vano. Babe ranga. Bebe. Mbamanyi abana babe rabe soja soja. Mbisawa kwe soja soja. Yo mwana asubulu kuzo sechi. Uruo kwe soja. Nagamba kajiwe nda galari ya shiba. Ochitaba. Ndiwe. Abana vano mnange tewe ya galanzi simanyi na kumanya. Ni abana tukenda bakulirachi. Ate tunabakulirachi. Ochimanyi omuganda agamba nti azale chibi. Ya chiwonge. Na hiba nange bali abana tebeta gana kuongelela. Atuma abana tuwa. Ono basura. Toba suri. Oba tulina abana. Oba tulina bichibi. Nse simanyi na abana. Kakati omanyi. Mama Cindy chengendo kola. Omwana ono obezeze mpisa zata andi sokola. Tosobola kola otyo. No iwe dagala ya muganda wo. Ngomanyi bagamba siko obula mutakola chita samukono. Kati nze Cindy ngenda mukuba. Ogenda mukuba. Ngenda mukuba. Ato genda kuba omwana. Banange. Nawe buchala bera mu. Kakati. Bagamba Bible egamba etya. Sulo mugo koleji. Buchala omwana. Nzengo kuva we naze sinakula bako kalunji nti tayagala bena mkoano gwa. Mmm. Nono ya mkoano wa jala bulunji.
agenda kubeera nga obeera omuntu ayita wali nkatyapitazaalzaali wapitazaali naye nya lyakugyemu dda toyiwulira embigatagatamu nembiraba jaba ninga mmaze kweroboozi ekinaye kigguse kyagala kulabawo kale naddamu kale bye zana totunya ndoboozi. Oyagala okuzannya filimu obuzannyo bwo ku TV nandi kikatemba dukambiro wewandiise nga na buli ky'ozannya kisasulibwawo omuyimbi omuteeyi akatandika naawe jangu tukuyambeko ku bwereere gwatwetaaze tukubire ku 0754150013 oba 0787109091 oba 0759 6666 ngambye 0754150013 oba 0787109091 oba 0759 6666 biwagiddwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho. Akawuwo k'ekimuli ekirungi ennyo bannange tekibanga ekiri mu bwongo bwange kituufu mpulira ekimyula kyange simanyi oba kyekyo banne maama ulira maama musaasira wange munnange wabulira wa ndeyo nga ndi kusuubula bibala kusuubula bibala bannange nga nsanyusa okulaba wandekawo n'ogenda nga siina munnange andabirira bukyanga ogenda siina kafuba ka mukazi konna ke ndali nkutte siina muntu amponyera kawuwu kalungi nga Raira. Sina mukazi enayo gira bigambo birungi nga byoyo. Kadizuno wewe. Eh, osanze nange munnange. Olororororororo. Nsanje sokura ba. Nsanje sokundanga kukura ba. Nsinze tata. Aba batebe buzanti chiwe wakoze chi. Bebuzanti chiwe wana batya. Wana ita biringa bala banzengezo. Rumurunji owange akomyewo anyonja. Mundange kusasira owe. Kusasira wande kandaka. Kusasira wande kandaka. Tuse. Owange. Mubadde mukusubula bibala. Bibala ebyo biri mu sente. Era wasalwa iya magezi maji nnyo. Era kimanyi ofunye ku sente. Obutonotono obusobola okutubeezaawo. Kati kuba nsobola kukola miliyoni nga musanvu. Musanvu. Ze ninawo. Ezo miliyoni musanvu sente nnyingi. Sente nnyingi. Natandikawo ekikwega. Maido namukyusa dda. Kyali mayi. Yakyuka. Bagiyita Caribbean City. Caribbean City mwengenda okukola ebyewuunyo kubanga ngenda kuzimba ekibuga mu bbanka n'amayumba gabeera omwo mu bbanka. Ngenda kuddira luno oluguudo luno lw'olaba luteeke mu bbanka muli emmotoka zitambulira okwo. Baasi ne takisi onanga zitambulira waggulu. Epa boda boda ne pikipiki babugaali biki bonna bajja kuyitanga waggulu. Kakati ennyonyi ziri zo ziyitenga wansi. Kisoboka ennyonyi okutambulira wansi. Anti Caribbean City ey'ebyewuunyo. Kakati awo abakulembeze b'ensi Abamerika, Abangereza, Abachina, Abajapani ne bagamba kiweewa gwasinga abafuzi bonna era ne basalawo okujja balambule Caribbean City balabe wengenda okuzimba mu bbanga balabe na bwentyo n'entindika n'amagye agagenda okukuuma ki Caribbean City. Kakati nno osanze ndi mukunoonya sente eziyimirizaawo amagye ago n'okuteekerateekera abagenyi abo abagenda okujja okutulaba abagenda okujja okukyalira Caribbean City. Kakati awo nno ate kyanga kinneetagisawo ku busente era bw'osanze ngeddaga
mitale yo nindenga ngatufune sente abagenyi baje basangenga makari byeri sali malita onolonda nonde makati ko miyewo gwengo mulunji wange yate munange nchadaga ati ugenda kufunira bukadinga mukaga kati kasaba chai nabaja nabangereza bagenda kulito bumbi kwensimbi kwichilifu ayo sibi akifere Oh, ania kuonona. Ania yonono mulunji wange. Na mugamba nti chiwewa inzo kubo mufere. Chiwewa tabanga mufere. Chiwewa yayuane intalo. Tesula kufa kuba mundu. Atina abeira mufere. Kale, webe banga bitufu. Wezange zagalira omu kuri wongu. Haba genyo rujia wa itikasema. Ito insimbi obudotio. Obuti nbeni obuti simbe wensimbi. Ngazi kuwa. Hei, wata zimpe nja kuyo za kukende kare. Kukendo zimpe? Kukende nzikuwa. Mwanange. Kukende. Tereso muka. Kukende. Kumfumira kusasira ba kumfumira. Let's see, I'm going to go to the house.
Namule mwokoche. Mwuruanyize. Nebira mkoye. Sinzira kubana abana bakayingira mu majje fiti no kuba abamanyi eki nawo kirabirawo tubasingako tuli nnyo wala nnyo tuli bamanyi ere bitibwa tubatugeza mu tubatunyamu abana bakayingira bano no balaganti ate fiti tuli bamanyi ko tubasoka mu damu kintu kinene ere bitibwa tubabikolerera kuvema bega fiti no kumenya kintu Eranzi kwenye makuota ukora bulungi ukora bulungi training yangu. Nibanti kila bulungi nyon amainja gangi. Nebiti wabiyangu. Nasoro kusala nensala kunsala wali. Nitambulanga wenjagala. Njakuba maze kuba chenkolirira. Kati cheche kugamba ndarukiza ku training kati watuli wano. Tuna kuongera ku kati. Ale kati nganze. Nakubiranga jeno. Alikunofu nechitibu echidadaka au wakati ya. Nechamanyi, nechibana ampe icho. Ani hati nze jenu, gerea jenu mangu singako. Utiri njaga. Wanasa kwa sayachi, ya usingo. Kumanyi nawe, training. Go singenze. Iji, nika nawe saha. Alu wakumanti kaya nika alia, nika ula ula mkabila mbaka zibako. Nika kwa mwina tamu nebali yeni. Yisaisi za mwini, nika tuongeza mtompu nyamu. Nika tuulaba, mwana wano mbalesi, mwini muka gudo. Mwela likirida moyo. Awe size zona oja kumutendeka nawe tumwera likirira. Oyo wo gwana manyo na mnafia. Nika dolaba. Nange baba mumpa do mutendeka simwa byonna. Ah atweza kwemalira yo. Nyo kwerekira munko kubaka inzo kukule kufune nyo training ne kampita ko. Watona tona kwemala yo. Obako bwetendeka nawe nga master. Nubwetendeka. Nokwisaliza munange. Eleno Jamaica. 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 Kuchalo che Jamaica, Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican girl. Mbeleno, mu Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica, Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican girl. Mbeleno, mu Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica. Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican girl. Oyagala okuzannya filimu, obuzannyo bwo ku TV nandi kikatemba, dukambiro wewandiise nga na buli ky'ozannya kisasulibwawo. Omuyimbi omuteeyi akatandika, naawe jangu tukuyambeko ku bwereere gwatwetaaze tukubire ku 0754-150013 oba 0787-10-99 oba 0755-96-16 ngambye 0754-150013 oba 0787-10-99 oba 0759-96-16 biwagidwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho.